Wetuogele de sawa zinu neba gamba Antibagenda waluo ku dita egendo kwa pinika Kubanga Muhoozi constitution na tena waina kuhimilida kwa president wa Uganda Neba waisemu NRM it is impossible Neba waisemu parliament it is impossible Neba wajio Jessica Arupo mbazinyo hapa vice president it is impossible Chonacha ino kula chile chindichich kudita Mochino yose tiba hapura watapasiru mtano waka rejensi ya tamzeze ni sangabi sibe Weyasabida Muganda we kare na sangabia Muganda kagame Amwe backup kumaje in case ono mwana abasobodde okukola kudita amaje galo gapenga gamu kuma kino yakikola nga kimanyi nti 95% amaje aga Uganda omuli aga SFC omuli aga UPDF ne military bako wadda Museveni ne family ye no mwana enyili bamukoa kubata sobola bakulembera kino amaje galo nabagamba kagenda kujja agamu gali gayingira da eranga bangamba gali ga stationing dua ku speak resort monyonyo eyonga jegera ka ne finalo finalo send off eyingi dolwa lero era drone zange geziba dezitambulya zodo okusindikira footage okulaba nga amaje galo gayingira da babuza buziza agamu gajide mu moto kaza UN agamu gajide mu goheza ulijo agamu gajide mu moto kezili anga zibuza abuza neze drone za zibaliza confirm ze dakuba nabagambe dakumacha nti amaje gano gatandisa okuru mukanga ingira mu Uganda jukira nabagamba anti waliwo che Twitter replacement replacing the indigenous Uganda with the foreign soldiers from Rwanda as a backup nabagenda kubanga ba orders kino kitu surrounding abasembyeyo kuyingira olwaleero officially bo wayingiridde mu motoka kubanga jukira basembyeyo bayingira kiro kati bali wayingidde misana ng'enseera ba era njala ba futa giye nyine mulaye bulungi nnyo mulyoke mutegeere nti nze information yange jemba wa ebeera teriiko wadde omuntu asobola okubanga ajida utinga nyina ba video zino muzere bulungi zonna kubanga sagala saategede sawulidde ze zino video bulungi zitambula Njarabuwa video zono zono muzila hivu unji nyo Muzigu enyo yari mwyo kamo tegele nti ensi uweraga si warungi Njara jiba dilambu unji mwujile hivu unji nyo tegedde bulungi omanyiza information ya njibagaba njibawa nga kuliko n'obujulizi saagala dambu ate gundi atuwadde information tekuli bujulizi aya bas kati mugenda kwetegereza bulungi nnyo mutugende maso Bongera sagala mugenda msaji atuwa information teriko bujulizi simeni teriko chi nzemba wa information ngeriko bujulizi bulichimuta zizo bako isuza basi nyingi nyo omuli neza treaty nenda la nyingi nyo ezivunde eruwando kumigi ya jandu na Uganda nuzo mchiteke deburu unchi wanozi badezi chami badi bachami kukako na kunywa kumazi bamazo kuingira gwanga Uganda nosamutegedde bulungi awo no sagala baru isawo okujja ko bategeza information endala eyandese tugende maso alright
nga mazo bategeza nti backup force emazo kuyingira mu gwanga Uganda kiche kiddako kati gwe geno goba umoza gwe meja goba umoza ngoli mu UPDF simanyo mu military kitegeza gwe yakawole siride gwe yakawole kola ki esiride mu kifo kyo kuba tanye ensenene nga mwetudde ku kubanga oleda amaje gali gayingide olige yasaba omayimo ddana mwebuzabo zanga bafuka banaba kya information jatuwa ajija ruddawa nawe gendo gawo mtu mulala jikuwe kati nze mwa information mutegere nti backup musajja ji yasaba okutukize chikulwa cha mutabani wo okutwala obuyinza by force yiye tuse chovola mu Uganda temuli kintu kigenda kukolebwa sawa zino nga tuchaina military government tuina kusoka kujja ku military government na buli kimucho namuli okamutegere cha kigenda maso mu Uganda kati ngeze maso tugende maso information endala moro kama zo zilaba ziise azimu zibazibuzabo zisana ziite Tanzania endane ziite Rwanda nebyo natuteka drones za fit nezizoka nezigena maso nezibawa buli kimu ekigena maso tugenze maso ekikwekweto ekigena maso okujjawo abasirikale abanne mu gwanga kitandiso genda maso eranga otwogera omusajja oligombala ze major abadde akolagane abadde akuuma ensimbi za abasirikale eza sako ye bamujjawo nakulwa jjo ono ye bamujjawo ensonga nti abadde ayingirira okusaba sente eza abasirikale nga nazo takola ki taziraba era mugende maso nga mwetegereza bulungi nnyo nga mwetegereza ekigenda maso mu Uganda olw'ensonga nti essaawa yonna wandugwawo ekintu ekizibu Museveni ne mutabani we baplaninga kudita ayinza okuhappeninga essaawa yonna njagala omuntu ali kuno ombuulire mu bitundu byonna bw'oyita essaawa zino bukyanga tumala akalulu ne tukatuukamu okutukola pressure weegenze nnyingi kiki ekibeeza amagye ku nguudo za Kampala okwetoola mukono wa Kiso Kampala weebuuze kiki amagye kati gagala kusinga n'abantu red blocker ziringa red blocker kitegeeza balina ekintu ekina ekibeetegekera naye okusinga ku information dolly gye mpadde ngambye bwete damu otegeeze abantu bwewategeezaako naddala abaddukanya business mu Buganda beegendereze nnyo ne amagye agawumudde wagawumuza mu kigendo ekipya ekiriwo ekya okutabangula eggwanga abagenda okuwamba obuyinza abantu bangi bagenda dusula mwakaba najjawo nempisa information abaganda abagenda okuttibwa mu business mwali muloza nsaga kitalo nnyo kitaffe omusajja omu kubadde basinga ensimbi era businessman mukulu Atanasi nanyini Maria Flo hotel esinga obunene mu Masaka bambi bamusanga mu kisenge kye kimu ku hoteli nga yasizza dda ogw'enkomerero okunoonyereza okugenda maaso era state yakuyingidde motekereza kunoonyereza kuba kimanyi omwami bamuzisendo za yesterday neto wabade wo kunoonyereza nnyo kwa maanyi okusinzira ku drone yange ngambye nti ejimu ku mirimu 7 giyawa ba agent bali mbitongole byenjawulo okuba nti ba poisoninga n'okutemula banna Uganda balina sente omukulu ono nanyini Maria Fo mukulu Tanasi yawe wakatwa akamujja mbudde nga nabo gyesimufungize era drone zange zintegeeza abasajja n'abakazi walabula gye buvuddeo katono okubyokwerinda byabwe begendereze nnyo nti mu process eno y'okwagala okutwala obuyinza by force abantu bangi bagenda kuttirwamu muno mwemuli bannabyabufuzi mwemuli abantu b'ebyensuubula mwemuli ne bannamagye kubanga bagenda kukozesanga omukisa nzize nkuba information yeno okutaasa obulamu bw'abantu nga mbategeeza nze siri wano nti n'oluganda wange nti oba ninakiina edda ndi wano okutegeeza bannayuganda besaagala bafe sisobola kusirikira information naye nga ate nina ogibawa kati mwenna abaddukanya business mu Kampala balina zaakeedi mbategeeza mwegendereze abajasi ba UPDF temufattogge nga musobola okwerwanako mbategeeza mwenna abantu abalina business nga mulina akasente mbategeeza era kyenabage mujjeseteza mu banka sadde mu siri mujjeseteza mu banka kubanga ne banka zennyini ezibadde zitereka ensimbi zammwe zitandise okuggalawo nga nagenda kugisimufungize ekiddako ki bagenda kutwala ensimbi zammwe nammwe kennyini babatte nabawulidde ekibbattaka ekiri mu Buganda kiri mu Buganda wokka kiki ekigenda maaso kubanga baagala kweddiza ettaka lya Buganda na buli kimba kitwale eyo nafulufuta okumula ku social media biki bitambula mission nteketeeke njagala bategeeza ne mbanga muli wantu mutudde abantu 10 abantu 7 abasinga obungi siba batuufu babafuna obusente okuva mu state okuba nti babega naye nga kyebabegera kwe kuba nti ono musajja ayagala kutta bannayuganda kati njagala tegeeza mwenna abantu bannayuganda ddala baddukanya business abasajja ba UPDF please mwerwane kongo budde bukyali mission y'okubatta weeri mu abasuubuzi balina akeddi mu Kampala ne business mission y'okubatta mweri tekyukanga olw'okuba nti bali basobbi mission yabwe yasooka n'ebira mu mazo gikuwa tekitegeeza nti obutte busobola kukutta kye kisooka ekyokubiri tekitegeeza nti mukisuubirwa okujjawo okukyusa gavumenti mu buyinza n'amaanyi kituta kudita muyinza okuwona
Chebagala okukola kati bagala koisa kudita mukavuya bugendo kera ku macha bagati gundi ba musegundi ba musegundi ba musegundi ba muse kubanga mukavuya ako tebabera omuntu nomu agenda ko obuza nga vubanga bakola chi kitegeza anti mubera collateral damage abafiride mukavuya ako obuta fira mukavuyo kano ngenda basa bangenda bigise mufungize abantu banachuse gwanga lino okulija mikono jya basajja bagwira kye kisera musituke muri nyumiza acha abana bamwango munyaronda ya wambe gwanga nchidamu musituke muri nyumiza acha abana bamwenga basajja bawambye gwanga abanyarwanda amaje gago ngabalaze ko gayingide temwene chimugenda kwelimba naddala basajja nabakazi abaganda abakyefuula nti mukulira Museveni nga Museveni simo namwe both ngo oli mu diaspora tengo oli waka Museveni tana cha kwagaza kubanga agenda kota nga mugenda kubagira ko soba nyarwanda nabagambye Department ya singo mungi mga fumenti zigenda kugero wao na wakozi wa sindiki mweka by force kubati wali sende chiche chidako chidako mugenda chitegira nti embwa etandi so kugaye mwanyi mbasaba musituke buli omwako zicha aina musumulo kutase nsija mwe bana basajja siba na Uganda chumu chitegide tuchuwa kulinde miaka kasangu mulu kaga mchitegide ne mulinda chi yosele tiba habro utamasala mtano waka rezensia letebo ya hiyo kuwambe guanga lino ya itambanda Uganda, ya itambaganda. Kati gomu ganda, aga umbide, gomu na Uganda, aliku social media, ata sobra kubako choyogira, obacho otesa, please, owo ya ambila wensiyo. Ensi, bagenda jijuzo mwenyalu, wando jia kubanga tocha sobra kusamuli mu Uganda. Nzo kose, tewajia gukua. Nzo tu hayudo, tewajia gukua.